Bishop, do not you quantum of fake and yin. Baganda
bange byali birozo byamwe ne tukena ne tukole kisinde kibaita people power ekyava mwe kibiina kya NUP kyali kirozo kyamwe nze okwesowola mumwe ne mugamba last mbiri zigeko ne tuzijako ne mugamba songa wali ne ngenda ne nesimba ne munonda so onakulwa lero siogera namwe nga muntu wa bulijjo naye njogera namwe nga president wa Uganda omujjuvu mumateka bweita president wegwanga nga toli okuguwa musango gwa treason gwa kulya mu nsi lukwe era bagukusinga bakuwanika kalaba ndi wano maso ga kamera ngambaga mainze kyagulanyi senta muze president wa Uganda mukuru olunaku lwaleero Museveni akozesa bilioni bbiri buli lunaku manyi mbadde mukimanyi naye njagala kifumitirizeeko bilioni bbiri buli lunaku bilioni erimu milioni lukumi etegeza Museveni akozesa milioni enkumi bbiri buli lunaku zino sente zamu yagenda mu paliamenti n'abalagira kuba paliamenti mpambi neziyitawo buyisi anita mongo ye anyagulula buli wayagadde kati wabude kwecyo basaba ne banyabo Museveni okusobola okola ebyo yalina okugula abantu nga mutwalide n'abaffe mwagala lubere nga lukole nkakasa mwagala twaliro nga lopu bwagambe temwagala komera wano nkakasa mwagala mubere n'amadwa n'abalagala malwaliro nerina ebifaanana bwe bityo ebyo temusobola bifu na Museveni bwaba yakyali pulezidenti w'eggwanga so olunaku lwaleero sente zammwe zibasololezebwamu misolo zikozesebwa muntu kwekumira mu buyinza nagula mundu zimukuuma nga batulugunya naye ekyo tekikomaawo njagala obategeeza mu abantu b'emukono nti buli muntu ali wano bameka balina abaana ne bwoteeka wansi kati buli mwana gwalina waka ne bwabeera wa lunaku lumu gwe n'abaana bo bwoba olina n'abazzukulu kasaba nga yazaalibwa ne bwaba yazaalibwa ggulu abangibwa miliyoni bbiri n'ekitundu oba mutegera kyemba olunaku lwaleero ekibasibye mu bwavu bwe mulimu kubanga abo abawamba ensi yaffe bagiwamba kuginyagulula na kugitwalako buli kya bugagga olunaku lwaleero abantu abatufuga bali mu bugagga bw'ensi obungi naye ate ng'abantu b'ensi babonaabona wano nkakasa tulinawo abasuubuzi tulina abasuubuzi wano kandabe emikono gy'abasuubuzi mwena muli basuubuzi mu ngeri yammwe naye mumanyi emisolo egibate ate nga kyayongera okutya Museveni atyandi ekyo gw'olaba naddala wano mu buganda bawambye abaana ba buganda kalata muhamadi bamuwamba wano mukono yuda sembijja bamuwamba wano mukono juma mukasa bamuwamba wano mukono sura kiwanuka bamuwamba wano mukono yozefu kyakuba bamuwamba wano mukono twakajimu bamuwamba wano mukono kibalama bamujee wape kyadondo mu masaka bawambayo abantu bawamba abantu okwetonola uganda yona yona lwaki kubatiisa mukama mulungi oluvanyuma lw'ebikolobero byonna byonna bye bakoze banange muganye okupowamwekubireko mu ngalo mwebale butapowa mwebale butazikiza